gamba mtya a business serie tya endo weli pola pola tutambuza tutambuza pola pola atogera kulimba lokatikiro ya endo singanaga matino enyimba zuno njine nagamba atelu no rightirira wawulilo tyangulabye ku message ka okay nyongera kwebaza Katonda wabanga kyankumye nga ndi mwesa nga nkole ekintu ekigasa n'olabanga abantu kibayambye so nasanyuse abantu bonna kutwaliza awamu bwe bayaniriza oluyimba olwo ekindaga nti oboolyawo bategedde obubaka bwenkola ki bwendese era awo ne nkubiriza abayimbi bannange tetugwamu maanyi n'ennyimba ezirina amakulu abantu bakyasobola okuziwuliriza okikoze otyo benanti n'emyaka gyonna abantu awuliriza oluyimbayo n'atuula ne yeewulirira n'abeera fayini anti omuyimbi kati olina kusooka kumanya abantu amaanyi go gali ludda wa bantu bakwagalako ki kati bw'omala okutegeera ekyo amaanyi go we gali n'abafaanizibwo kye bakwagalako then n'obaawo ekyo ennyimba nyingi naye katikkiro wavayo n'asalawo nti luna eno ng'abayimbi abalala bayina what does it mean to you and what does it add on your career kibuuzo nno kiri tricky naye njagala kusooka nze nga bwe gali nti nneebaza Katonda nti okunkuuma emyaka emingi gyennyimbye nemanga nkyasobola okuvaamukko oboolyawo kintu abantu abakulu kye basobola okugamba nti nno ki kintu kirungi era neyongera okukubiriza abayimbi bannange tugende mu maaso ebintu eby'amakulu tuli basomesa abantu bandyagadde okuwulira ku nsonga ezo abayimbi bangi bavudde nnyo ku nnono kwaza oyimbye ennyimba ez'omutindo tuyimbidde maama oba otandisa ku miss bevinga n'owuliriza ku maama n'owuliriza ennyimba nyingi ennyimba zo naye abantu kati bayimba omuntu asobola oyimba oluyimba nga woolaba omuzindaalo tunayimba ku muzindaalo just kidongo budongo kidongo budongo what's failing them okuba nti no bayimba nga ggwe era oyinza bbawa amagezi ki azamu because ezaabwe ziyinza okuba lunaku lumu lunaku bbiri naye maama is still trending up to date olumu bambi ekitawaanya abaana sijja kuba jajinga wabula ekibatawaanya olumu kiva ate ne mukumwe ba fans mwatuuka time ne mutandika okuba nti fena ffe singa tetwalemerako ku bino nga mbiyita bya kikadde oluyimba leo man fulumiza leero balukubira mu kikadde bya kifala nga bafala kati bambi abaana abato ne batandika okujja nga balabanga abantu abatakyayagala bintu birimu ki birimu nsonga naye nze nnyongera okubawa amagezi abayimbi mwenna okusookera ddala looyawo omuyimbi mu mbeera zonna luba luyimba lulungi noonya oluyimba olulungi tononya hit wabula gwe noonya oluyimba olulungi baako kyogamba abantu beera nga lulwofulumya ne bwe luba lwa laavu era lusobola okuba nga lulimu ebiyigiriza abo abalaavu okitegedde toyimba luyimba luyimba oluyimba nga singa oba ogenze ku mukolo nga gwe ogenze okwanjulwa otudde wali bakuba oluyimba lwo n'osanyuka naye ate kibinya okuba nti naawe wennyini bwe balukuba oyinza obagamba nti mugyeko oluyimba olwo abyo gomanyi naye kati nze kga oluyimba lwotayagala baana wo bawulire oba maamawo banyazaalawo obasezaalawo gwewaani gwoyagala aluwulire so kati ngamba nti tibagwamu maanyi bakola ebintu ebituufu ebikwata ku bantu lilipazo yagamba mbu tetubiwulira tuwulira nyama ngudi webityo oba olyawo mu ngeri emu oba endala yalina ensonga lwaki ayogera ekintu ekyo kuba nammwe bafaanizi mutusobera omuntu tukatayimu ngaomuntu ayimba ebintu temugendayo baba ayise mu kyo temugendayo ate ono abatabukidde n'abamansuliza entungo mutandika olwo ne mutandika okuzuukuka gundi so ebintu ebyo bya mirundi mingi olumu mubalamu abaana amaanyi nayimba ekyo agenda okulaba abadde alowooza akoze bulungi nga temumuwagidde ate agenda okulaba nga obaoliawo ate omulala akoze ekirala kyemwandirooza nti no obaoliawo si kyeyani ate nga ye mumuwagidde kakati nammwe ate muli batabuzita mwina enkwe nyingi ate bwe mumalaawo ate nemumala emugaa nti gundi bino biki byatukole byatuyimbidde ate kati mwe mwennyininnyini nammwe abawagizi mutusaasire musobole okuba nti nno mutereeza mukonfusinga abaana abo tuveeko ku nsonga eyo tudde ku nsonga
mwaba imbi abatandikawo nabaliwo bakole bakoleranga nyimba, but producers are not happy with you bagamatino temuli bajukira, like you're not giving them temuli bawa atenga enyimba muli zifunam. What's your say to the producers? Chemanyi ntino ebiseera ebisinga kisinziira ku kiki kye mwa greens on omayimba bigeri zikira naffe twakolako contracts ezitali nnungi nga tutunda albums kakati oli nga gundi ogenda nti I grant no granting a rights zo nga tomanyi olwokuba twabanga baavu kati be batekinga nga advantage eyo okitegedde twabanga baavu kati bo olwokuba bo baali balabufu abaali bagula ennyimba ebiseera ebyo nga batekinga advantage eyo goli desperate oyagala bakuwe sente oyagala nduyimba lw'okufuluma bakusainingisa ebintu tobitegedde mukitegedde naye kati ensi gye yeyongedde okubeera modern ne tutandika okuzibuka amaaso ogenda okulaba omuntu yakugulako audio n'ogenda maaso n'olanga oluyimba vidiyo yesinga okuwa sente nyingi okoze ne vidiyo okoze na biki ogenda okulaba olutadde ku channel yo ate omusajja akugambye oluyimba lwahani twagenda okutandika okulabuka nti oba oli awo twakolanga endagaano embi kakati nakino nze nkigamba aba producers mwenna nti oba oli awo mubadde mukola endagaano embi oba mubadde mukola okukkaanya okubi kakati bwe mukizudde nti nno mwagala kati royalties kakati muteekeewo embeera ebaleetera okuba nti nno mukwalifying okufuna royalties nsobola okuba nga nzize ne tuteesa ebintu bibiri nungamba nti mwami Ssemakula nti wangi nze oluyimba lwo ngenda ddukubira emiliyoni bbiri oba emiliyoni emu ne tukkaanya naye nkusasula nze nengenda nenjiriwa oluyimba lwange ne lufuuka olwakabi tojja kummanja kintu kyonna kuba nasasulira gundi gye wakola ki kakati osobola okugamba nti a mwami Ssemakula nti na option ey'okubiri nti tompa ssente tuzze mu studio tompaaki sente tukole omulimu era bwe tumaliriza oluyimba olwo ne mukuluyiriba okgenda okululanga nga tuli bameka babiri nga bwe tugenda kuwa beti n'agamba nti papa oluyimba lw'okulupromotinga njagala emitwalo abiri nga munange wano gwe producer nga naye aleeta y'etaano oba ekkumi nga tuyiriba gundi ki projekiti yaffe bwefuuka eyakabi awo nebange oba efuuse oba tefuuse kuba mulina okuba neki ne MOU gye mukoze nti no 20% or 30% ya producer eno bikibiki digital platforms zibikola bulungi nti temukayana kukayana uli omwe akasala ko omwezi olujja bwe kati kino kyetema bwete mine kiddewo ono na kino ne kyete na kiddewo ono limbanga abantu mwakola mu collab okitegedde naye luli ekibaddewo kiri ekintu kimu nzize ku studio nkusasudde sente mazo kusasula sente ngenze mbunye ibonye n'oluyimba luvuddemu oba teruvuddemu ate katonda bwanyamba ne luvaamu njiribye nalwo ndongeddemu obukadde bumeka bumeka ate gwe bwajalonga nti mpa ate nga ne bwe twali mu studio nakuwa ekyo nze ndowooza nti ki so nze mbadde ndowooza nti tubere bakakkamu ate era ne approach ereme kuba nkambwe kubanga tewali kitwetaagisa kukambuwala tewali kyetaagisa kukambuwala nze ndowooza nti no just wabere round table nabo mu studio zaabwe babeere ne options zonna olya mugambe nti mbanga na ononga nga tojja kumpa royalties zange nkubire miliyoni emu oba bbiri bw'obanga tugenda mu partnership eyo awo tompa sente tukole omulimu tuyiribe mu kulanga n'oluyimba mukola video tubeere ffenna kati tubeere nga wakola nange nakola ki nakola then tugabane kati awo bwe mba sikuwadde mba mukyamu tubali beboza babatuukirira nebigaana ne balyoka bajja mu mawulire oba bagenda bugenzi mawulire banamwe mwabyekanga mu mawulire ekikulu baba producers abo mikwano gyange ate abamu tuvudde wala so saagala ba discussinga nnyo nga sinnamanya kituufu kye bategeeza nyinza okwokya tunatiromaliza papa tutunuulire business essaawa eno nga bweri edda yebaddenga bweri because katulaba abaana bakubagana nnyo entalo zifuuse entalo nedda byaliwo babitandise kati gino omujiji gw'abanaavubuka abato amagaali gafuuse amagaali nedda entalo zaabangayo
naye tewaali nnyo bakajubi nga kati bwe wali bakajubi kati bakajubi muli bangi kati abajubisa muli bangi nedda wabangawo nga mumanyi nti ono takolagana n'ono n'ennyimba ne bazeekuba ne mumanya kati n'olyo kazimba mu lumuli bawe bayimbye gundi nti bakono gundi bayimbye gundi kiwe neenya amazina bavumye diikuula ebyo saabiwulira ebyo saabiwulirako naye nga ekyabantu obutakolagana kya butonde okitegedde kya butonde abantu basobola okubaawo nga tebakolagana ate mu bizinesi zonna si mu kuyimba kwokka lwakuba nti no kati ffe ba artists tuliko cameras nyingi naye nammwe mawulire mbawulira muli eyo mweru maaluma muyina n'ebibiina ebyenjawulo ebyabamawulire ate muyina obubondo obw'enjawulo kati kino kya kuti mugundi kati kyo kya buntu kati naffe ng'abantu tuli wali lwetubeerera ng'abantu kati ng'omuntu yenna yenna aba n'obunafu aba n'amaanyi okitegedde so byabangawo ebyo wabula nze mbasaba kintu kimu nti bakyuzinga obukakkamu n'emirembe bakyuzinga obukakkamu n'emirembe omuntu osobola omuignowalinga oli ne bwakulumba you can ignore that person kubanga nze best doctor gwemmanyi mu bintu byonna byonna mu stress zonna is time okitegedde ekintu kiwa obudde best doctor is time time mune ogenda okulanga ekintu kyali kikulumya omutima wayiseewo obudde nga ne bwokiwula tekikyakuluma nga wawona okitegedde so kakati mutandika okuba nti nomuignowalinga ebintu ebyo ekifo ky'okukozesa amaanyi g'omubiri tukozese ga mutwe kandula eddoboozi kuba baali bayitiriza nnyo okulwanira mu kifo kyo obalawo ne tugamba nti eddoboozi yo lyamaanyi mu indasitry obako ne kyoyogera abantu bakuwuliriza tebakyalwanira mu kifo kyo naye baali tebayitiriza kuba kyali kyapeninze mulundi gumu gwali mulundi ogwo gumu nze gwenatwala ogwali serious era ne mbagamba era tekiddangayo okubeerawo ate baali basowaganye byabwe kuva eyo okitegedde naye abalala lwakuba nti nno kati problemu gyetulina wano mu Uganda twagala nnyo ebitunda oba ebireeta likes ne mabaala amalala ne maclubs amalala abantu balwanira naye beekubirayo amacupa ne bakola biki tobiwulira bwe bitambula n'olwokuba nti kyali ku papaazi ate nga walabika waaliwo intention kubanga weebuuza kamera amangu ago eba evudde wa oli abipublicizing eyakole biki okitegedde twagenda okitunulira kyali mukomali somewhere somehow naye nga newalala balwana mu makubo balwanirayo mu kirabuza endala zonna zonna mwe temubeerayo ekiro nga mutambula abantu beekuba n'amacupa naye tebiwaawaala nnyo naye kale olwokuba wano wamisaaki obiki oli araba kimukolera likes wamisaaki wamisaaki oba oliawo oyinza okuba olina bacompetitors baba bad mind ng'alaba kimuyambako okuba nti nno alaga ekifo nti kibi naye the good thing was I came out ne nkyogerako era nekitereera n'abaana bennyininyini Grace Khan yajja nanneetondera being a father ekyo netukita netukivaako akatutunulire oludde mu bizinensi eno naye waliwo ensonga y'abayimbi okuba nti no basiimuuka what's causing this depression eva ku ndongo ku ssente banti kye baasuubira si kye bafunye what's the problem kibiddeko abayimbi kuba nti bavaako ne bagenda mu depression Depression olumu ekibireeta stress bwesukka obungi abamu oli ayinza okuba ng'olaba otali appreciated enough ng'oba alaba alina kyabyakola naye nga teba appreciatinga ennaku zino mweyisaamu nnyo eggaali yinza okuba ndi awo sirina kyenkoze nkola mirimu gyabwe bulungi n'ojja n'ompisaamu eggaali kuba gwe beti tetwakwataganye tulina personal issues zaffe tetwakwataganye gwe n'ompisaamu eggaali ng'olina ne banno you can influence abalala abalala babuukira etokota ye bwalaba ekiri awo n'agamba kino kyekitunda kati nga naye ate asabula naye nga bwemutuuza n'omugamba omusajja osabula waaki ayinza oga naye ziba nsabula waaki kakati nga naye takola ki nga naye tamanyi so kati olumu ekintu ekyo kireetera abaana okufuna depression ekirala omuntu okuba nti naakola obulungi naye ngaekintu kyolumu tekivaayo ffenna twali tufunyeko ku mbeera eyo olaba oyimba bulungi olaba olwana olaba okola ki byonna byonna obikola naye ngaabantu bakyagaanye nga tayimu yo tennaba kati waliwo omwana naalongo sugabamuyita sugasuga omwana oyo ayimbye olalong ng'ayimba bulungi alabika bulungi naye ngaabantu tebawulira byayimba
Katatada atuse kutai munga abifude na kwa mkazi watu watani se kuno nyabulamu. Ari katipata niso kuja ye nyimba ze katate bada ganti ya imba vulu unji. Kakati hivyo vitu alabi unabisa ulo kutuwa alo umuntu mchi. Mo depression no chitegeera no kuvumirira vumirira omuntu muno nakogenda kula oli akubogerera kubogerera kubogerera olumuto yina kya mukola kusinga amanyi kati ebyo nabyo nabyo nabireta depression muchi anti kakati drugs nze nina chintu chenteruga drugs teziri mukuyimba moka za abantu banje bemanya bakosa drugs atenga nabamu bavunanyizibwa nnyo bakosa drugs naye ekintu kiri ekintu kimu nti olumu ekireetera ndowooza abantu okukozesa drugs kubeera kuwulira nti alina kyawulira ekitagenda bulungi n'ayagala afuneko ekimuyamba okufuna abengaata oba abyerabidde okitegedde ne influence group influence presses nyingi abazadde twongere abaana obudde nga twogera nabo abaana baffe mu maka nga tuli nabo ku masomero nali nnyumyako n'omu ku baana bange gwe sijja kwogera linnya kuba bajja gamba lwaki yabyogera nanga daddy kankubuulire ekintu kiri kimu nti ne masomero babiyingiza masomero waliwo obukukuizo bwe bayingiza obulimu obanja goba bulimu biki ng'era abaana abamu babikola nga bizinesi nga ne bazadde baabwe bamanyi ng'oli kakuke akatunda akakuke kalamba ka mitwalo bamukaaga ekitegedde kati ne masomero tukubiriza abali mu masomero ba masomero nayo drugs zaakoze eki emizejo zazze okitegedde naye tusooke twebuuze ebintu ebyo ebisinga biba imported biyitawa okuyingira biyitawa okuyingira kati abo ababikiriya linga nga biyingira nabo problem okitegedde so ekyo kiviira ddala kubakulembeze baffe ne kidda ku bazadde ne kidda ku basomesa paka nga tekinnatuuka ku mwana kuba yo omwana omuto yenna alina akyuzinga kikola ki influence yo nayo nesobola okutwala omwana natumaliza papa omwezi guno omwaka guno tulinayo concert era projects empya zijja abantu bazirinde what should they expect from you akusooka mbasaba bawagire kulamani nakakwano kange bakayita kakulamani kawoya kalina show yako nga munana omwezi ogujja ku papazi wano nsaba bamuwagire njagala bawagire musiramu aruna mubiru ari haji agenge mugomu nana na inayo concert bwe bawagire oyo bamanya baba bawagideze njagala nsaba bawagire Karona Ntongo oyo naye mu December nga mukaga jali mbasaba bawagire Irene Nambiru ate iyo ndongo oyo naye jali yagenda kuba ya amanyi nyo ya Irene Nambiru okitegeke omwaka guno nze kakati ngenda kubeerako Edmonton mu gw'omunaana ngenda okubeerako aba Edmonton mu November nsuubira okubeerako mu Shengeni yawo then mu December nga musanvu nja kubeerako e London niwa ne Uganda saawa eno concert nini teriwo ya nina nyimba ndowooza ziringa kumi naye before nga tetunatuwa kwansuubira okubaayo ne concert omwaka ogujja inshallah katonda bw'anaabakkiriza mmanyi abantu tebakyandabako nnyimba mpya but still bwe mba nkyalina byensobola okubawa gyebiri nnyimba weziri kati olumu lwafulumye emirembe engalo muwuliriza oluyimba olwo lulimu obubaka bungi nnyo oluyimba lw'abannayuganda bonna buli muntu yenna w'oli nali ŋŋamba buli omu w'oli olowooza amu w'oli sigwe osoose okubeerawo ate sigwe ogenda okusembayo okubeerawo bwe bubaka bwe nali mbaleetera naye nga ne projects endala zikyaliyo nungi.